Kati abazanyi bano babadde bazanyi eyo e Kenya baina obumanyirivu abazanyi baffe ba Uganda bebatalina naffe ab'e Uganda balina balaga Kenya batalina kugamba tusuubira nti banakwatagana bulungi ne bakola wamu buli omu ajja kubaako kyayiga ku munne omuzanyo gubeere nga gweyongeramuku ku maanyi. Ky'omwaka guno naffe kyetutunuulidde era ky'ovula abantu ge tukoze ekyokuleetamu abazanyi si kuleetamu bazanyi kyokka ne bakoochi beyongeddemu amaanyi n'abazanyi bennyini. Tuyina programu zetubadde tuyitamu okulaba nga nti basaayo nnyo omutima okulaba nga bawangula ekikopo. N'olwekyo tusuubira nti guno omwaka ekikopo tujja kifuna era kyetulwanirira. Ezo kilabu Hiddens ne UTL Cobs si kilabu nafu, kilabu za amaanyi nazo zikimanyi nti tuleesemu abazanyi abapya era naffe amaanyi twongeddemu. Kyesuubira nabo bateekamu amaanyi, kyesobola okwogera nti omuzanyo gujja kuba mulungi, gujja kubeera nga gw'amaanyi nnyo ate